Amayirungi gatuwonyezza ebintu bingi, tetukyalina butabanguko mu maka. Luli tubadde tuyomba ne babbaffe n'omuyomba omwana sukulu fiizi, naye kati omanya nti okeera ku makya n'ogenda mayirungi n'oganoga n'oweerera omwana wo. Amayirungi gano g'olaba tugazimbyemu ennyumba. Abakyala twewoze ssente tusobola ozisasula olw'ensonga y'okubeera amayirungi. Amayirungi gano tubadde tusaba batuyambe amayirungi bagatulekere. Bagambye ekyobugagga kye wajja mu mayirungi bakkirizibwa okukitwala, okugeza ng'ekizimbe omwana gwemperedde mu mayirungi ye bagenda mussaawa. Gavumenti twagigamba ebintu bibiri nga tonnawera mayirungi. Sooka one osomese abantu obubi obuli mumaki mumayirungi naddala abagakozesa. Ekyokubiri bano abagalima bo baganoonyamu ki haki? Baganoonyamu ki? Bw'obawa ekirala ekitali mayirungi nga nakyo kinavaamu ssente bajja galeka. Netugamba gavumenti nti sooka abalimi b'amayirungi nga tonagawera obawe kyetuyita alternative crop, bawe ekyo ekirime ekirala ekyebbeeyi kumpi y'emu, abantu bakikole, bajja kuva ku maki ku mayirungi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.